Abazigu balumbye ekifo ewakuumirwa motoka ekya neetikka waashi mu kyalo Ssanga mu ggombolola y'eGgombe mu disitulikiti ya Kisoomu ky'ekikeesezo olwaleero ne batta Omukuumi Alema Emmanuel w'emyaka 23 ng'ono abadde mukuumi mu paakingi eno eya neetikka waashi wansi wa kampuni y'obwannannyini enkuumi eya Exodus Security Limited. Mukuumi waffe wano we tuwoleza amapikipiki gaffe era tubadde tulinawo obwesige mu security. Nti waliwo omusirikale n'ate kyantiisa nnyo okubeera nga awantu awali omusirikale ate we babba. Abaana bali aijjo tebalina byakola balubabi. Olaba mwana abba akasimu k'amapeesa. Baamusse wano ku netika ne bamutuga piki ne bagitwala naye nga okumpi ne bwe baakoledde ekikolwa ekyo waliwo kamera ya gavumenti. Ibweyongedde nsonga y'omugimanyi nti bwavu butawanya abantu olwo tebaagala kula ndala abavubuka naye nga obuzibu paakingi zino nabwannannyinizo ekizibu kye balina tebadiployinga abantu bamundu ate nga bizinesi gye balina ya buwumbi bw'otunulamu kale kireese obuzibu bunene nnyo nnyo naye tusaba abannannyini bizinesi zino ennene bwe baba nga bazikoze bafeeyo nnyo batekemu cameras. Obutembu n'obadde omukyekikeesezo olwaleero wakati munnamutiko w'enkuba abadde afudde emba ku kyalo Ssanga mu ggombolola y'eGgombe mu munisipaali y'e Nansana mu disitulikiti y'e Wakisoo. Abatuuze nga bakulembeddwamu bassentebe b'ebyalo bagamba nti obumenyi bw'amateeka mu kitundu kyabwe bususse nga kumpi buli lunaku wabeerawo omuntu abbibwako ebibye. Muleka nga bamusimye batwala pikipiki emu naye mu yabalemesezza ng'eri mu looko ate ne munne n'azuukuka ndowooza enduulu yakubye n'omukuba ensuulu ku muntu ye n'afa. So embeera gye tulina y'abavubuka butayagala kukola kubeera nga baagala kutwala pikipiki za bannaabo. Obumenyi bw'amateeka bubadde bukyali bungi kuba mu kiro kimu ekyakeesezza wano batuttewo pikipiki ate ne mu kkubo babadde balina gye batwala kulina abalemesa omutuka n'abagoba. So bwe buzibu tulina kati mu Ssanga security erimuko wansi kati ennaku zino. Bano era bagamba nti kyannaku okulaba ng'omuntu abadde akuuma ebintu ebibalirirwamu obuwumbi bw'ensimbi abadde talina yadde emmundu ekyanguyiriza Abazigu okumusalako. Abasseewo omukuumi waawo naye twongera okusaba gavumenti egikubira omulanga kubanga tiwetunuulira wantu wano wetoloddewo wano waliwo petrol station eriko zi kamera waliwo kamera ya gavumenti tusaba kamera zino eza gavumenti zigigwanyo n'okubeera nti abakuumi abatera okuuma ebintu ng'ate bya ssente bya bugagga babikuumya miggo. N'abatambula bangi bunaku tufuna keesi nga baagudde mu bantu abo ne babakuwa. Emirimu gizze gitaatagana ne bannaffe abaazi pool table buli lunaku bakaaba. Mu ggombe wano bulunaku bwe baako pool table gye babba. Kakati emirimu gy'abantu egisookerwako giri mu bulabe. Njagala okusaba ab'ebyokwerinda bongeremu amaanyi. Balika nti batumazeeko ebidduka babijja mu nnyumba batukuba obuyondo naye nga kiraga nti gavumenti tusaba eveeyo etuyambe. Baakabba amapiki gawera naye ennaku ezo okumanya ababbi bajooga batuleeta ne number plates ne batuziira ku kyennasi. Era bagamba ku piki yabo but nze njogera ku mufu kubanga sisi abaspeki mono kati piki bamututeko afudde ate n'ekirala abalina properties bannange babeereko ne security mala omuntu omutasobola. Poliisi okuva matugga ez'e n'embwa yayo enkonzi y'olusu wabula tewali kyamaanyi kyezudde. Meeya w'eggombolola y'eGgombe Ronald Kasirivu Kabembula agamba nti omenyi bw'amateeka bususse ng'akadde konna bali mu bweraliikirivu n'asaba ab'ebyokwerinda okwongeramu amaanyi. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango akakasizza ettemu lino era n'ategeeza nti okunoonyereza batandikiddewo okukukola. Oluvannyuma omubiri gw'omugenzi gujjiddwawo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago nga n'okunoonyereza ku butemu buno bwe kugenda mu maaso.